0 munana 0 0 2 0 3 0 3 3 hiyo enamba ya corona Uganda waliwe kirwadde kikanywa musango ya tubatumiddeko baganda baffe mwenna gye muli abali ku byeyo Dubai, Qatar, Saudi Arabia wonna gye muli tubatumiddeko mwenna wiki tukutumiddeko abalala sijja kwogera tawali ki omulama golwaleero eri lockdown ya lockdown egenda okuddawo buli omu agiwulira okubanga lockdown egenda kuddawo ekintu kya coronavirus oba COVID-19 kiri serious kitta abantu era omunnayuganda wenna njagala obeerawo yakwekyo ekintu kittira ddala abantu era kiri serious kitta abantu naye nga ffe omulama golwaleero buli lockdown tugenda kwegayirira omukulembeze w'eggwanga nga ffe bannayuganda oba nga ffe abamuwagira tuve ku ziri katemba za campaign tuve ku ziri katemba z'ebyobufuzi abantu okulimbalimba mbu obulwadde tebuli ebyaddala obulwadde buli viyo gye buli era obulwadde buttira ddala abantu okitegeera wenna gy'oli muganda wange tukusaba osharinga eno vidiyo esobole otuuka ku mukulembeze w'eggwanga nga tukusaba muzeeyi swaza abo abakwogerera obubi swaza abo abasuubira mbuno be bali ku kituufu swaza abo abakozesa ebintu bino by'oteekawo ne babikozesa ng'engabo y'okulwanisa oba ng'ekyokulwanisa ne bonoona erinnya lyo muzeeyi tukusaba tozaawo lockdown oba tozaawo karantini kubanga abantu bayita mu mbeera mbi nnyo season ewedde naye nga tukusaba togizaawo tuwe instructions tujja zitambulirako muzeeyi okitegeera aleese obuzibu mumumanyi aleese obuzibu obw'okuvaako obulwadde buno okweyongera kubanga abantu beboogerako nti kampeyini zibeereza abantu bibiri abamu basuubira mbu babalemesa kuba kampeyini zaabwe abamu basuubira mbu babalemesa kukola bye bakola si we kiri naye obulwadde buliriyo butta abantu simanyi oba oyo mukulembeze ayagala agenda ofuga abantu nga bafudde baweddewo simanyi oba ekigendererwa kye kyamanawo bannayuganda ffe tetumanyi naye ng'obulwadde buluma abantu era abantu bafa abantu bafa ebyaddala abantu bali mu kufa bannayuganda abantu bafa ebyaddala bafa obwo obulwadde mwebeereremu mwenna abakulu baffe gye muli bato baffe gye muli mwenna abatuzaala mwebeereremu obulwadde buli mu kutta abantu bino si bya bufuzi bino si bya katemba bino si bya kuzanyiramu yambala masiki wenna gy'olaga akozesa sanitizer buli gy'olaga sanitize yourself every time buli w'obeera don't forget kibeere part of your life tambula ne sanitizer tambula ne masiki yonna gy'olaga tulwanise obulwadde ffenna tugendere ku instruction ezo ze bateekawo gavumenti tusobole olwanisa ekirwadde ffenna naye ekirwadde ekyo lwaki kyeyongedde amaanyi tugenda mu kampeyini oli asyalinga n'oli muleekano onakuba amalusu gagenda mwoli muleekano onakuba empawa omukka batasenya batakola kimwenna muli wamu abatanaaba kwegamba obulwadde ne bubeera nga bweyongera mu maaso ate gavumenti bwevaayo okwogerako musimanyi tebaagala kuba kampeyini mukulu bw'obuwenyi naye tukusaba vidiyo eno bekutuuse kugambako ku bantu bo ate naawe weetereeze togenda fuga Uganda nga abantu bafudde baweddewo bino betwogerako biririyo tetuwolereza Museveni tetuwolereza ani bino mubijjemu politics mubijjemu campaign kubanga tuli ku bulamu bw'abantu betulwanirira kye bayita patriotism omutima gw'eggwanga oba omwoyo gw'eggwanga bw'oba bw'obwenyi wasalawo okusalawo okututta tutte naye nga bino tetulwanirira tulwanirira mwoyo gwa ggwanga leka kuleka abantu nga baleekanira mu gwaggulu ng'abantu beevunga wamu bw'oba ng'oyagaliza eggwanga lyo ekintu ky'obulwadde kyogereko kubanga abantu bali mu kufa ebyaddala abantu bali mu kufa gwoleetedde abantu kati karantini kabagizeewo abantu babasibe babeere mu lockdown babeere mu manyumba gabe bafe enjala nakyo kyagala bwe kityo kuba obulwadde buli siriyasi ate bwe bakugamba olowooza ba tebaagala okuba kampeyini zo ogenda fuga miti kuba abantu bali mu kufa baggwawo ate gw'olaga mbu bakulemesa okuba kampeyini so muzeeyi tukwagala nnyo muzeeyi Museveni so tukusaba tubadde kyetusaba nga ffe bannayuganda tusaba owulire eddoboozi lyaffe oba owulire omulanga gwaffe karantini oba lockdown kubanga muzeeyi togizaawo kubanga abantu bali bubi abantu beetaaga osuuka bagende bakole abantu beetaaga okunoonya emmere ya bulijjo obuwunga bwe watuwa bwatuggwako tuli bubi enjala etta abantu tozaawo bambi lockdown kubanga abantu bagenda ffe abali obubi bali bubi
n'abali obulungi tebakyayamba bali bubi bayamba famire zaabwe bo bennyini ng'abantu. So buli alabye no vidiyo tukusaba wena muganda waffe gy'oli ng'oyagaliza Uganda ebirungi, tetukusaba buwagizi kuba ffe olwedde tuli baserebu, tewali atatumanyi. Tetusaba buwagizi nti watwagala kuba baserebu because we already, naye tetusaba kulwanyisa bulwadde buliwo, obeera n'omwoyo gw'eggwanga. Leero sigenda kukozesa luzungu lungi kubanga bwentakuka mu luzungu ate abamu bava ku mulamwa, naye leero ngenda kukozesa Luganda buli omu lwawulira. Njagala everyone gyali asharinge no video esobole otuuka ku mukulu President Yoweri Kaguta. President waffe tazaawo lockdown koza Abannayuganda tuli bubi. Waliwo olinga akola mmere ya buli lunaku naye omusibidde mu karantini omwezi mulamba agenda kulya kimuzeeyi. Just put instructions tugenda zitambulirako, tugenda zifollowinga muzeeyi kusuubiza. Abantu batusabe tukole video, abantu basabe nkole video, ffe tulina ku ddoboozi esobola otuuka eyo gy'oli nga Rock TV Uganda. Tusaba mwenna gye muli sharing eno video esobole otuuka ku muzeeyi Yoweri Kaguta Museveni tazaawo lockdown. Tumusaba busabi muzeeyi waffe omulungi, si mu bubi si ki, naye lino ddoboozi ly'abantu bo bennyini. Nze alyogera naye nga bayita muze lisobole olyogera likutuukeko muzeeyi. Okitegeera muzeeyi, tukusaba mambi ffe tumanyi katemba zonna eziriwo mu politics buli kyoyogera balowooza kibi, naye nga tumanyi gwe oli musajja mulungi, oli musajja alina omwoyo gw'eggwanga lyo, alina omutima gw'ensi yo. Tukimanyi muzeeyi era tuli ku sayidi yo, abakwagala tukwagala, abamanyi amazima tugamanyi, era tugenda lemerawo, tugenda yiwawo omubiri gwaffe gwonna muzeeyi mpaka bwe tunakiggusa. Abo abalimbalimba abantu muzeeyi ffe tuli nabo, tugenda lemerako, tuli wamu nga Kimonte, Isima, Bebe Kulu, Big Eye, Jennifer, Full Figure, ffenna tuli wamu twegasse. Tugenda kukola ekintu kino nga tukiggusa. Twagala Uganda ey'emirembe. Niwo tunaaba tutuusa mukulembeze, tujja teekako mukulembeze ayagaliza Uganda emirembe. Kuba gwe tosobola lowooza nti noyagaliza Uganda mirembe ng'abantu olaba bali mu kufa obulwadde naye nga tosobola kiraba, nga tosobola kyogerako, kyamuyita katemba. Please my brothers, my sisters, teweerabira buli gy'olaga teekako masiki yo, masiki za leesi 2,000 teekako masiki yonna gy'osobodde okwetuusaako, oba yabikyanu giteekeko. Kino eno tukikola ku lwa Uganda ennungi, tukikola ku lw'abantu baffe, tukikola ku lwa famire zaffe. Teekako masiki gy'otambulidde tomanyi otambuliddewa, ogenda sikula obulwadde obukube mu famire yo yonna esaanewo. So twogera ku kyalo lockdown muzeeyi, omulama gubadde gwakubanga tukusaba otusonyiwe tozaawo lockdown. Abantu bakaaba, abantu bali bubi era nga si buli omu kyasobola okutuusaako ddoboozi, naye ffe tulina akakakisa kwogera ne wabeerayo abalaba. Please don't forget to share this video please. Wenna gy'ogirabidde yonna gy'ogirabidde teweerabira gisharinga esobole otuuka ku muzeeyi mu bwangu. Muzeeyi tukusaba lockdown togizaawo, abantu bo bali bubi, tuli bubi muzeeyi. Waliwo abantu abatafuna kawunga, tuli bubi. Just tuwe instruction tugenda zitambulirako, tukusuubiza muzeeyi President, tukusuubiza tugenda bitambulirako. Ffe tumanyi amazima, tujja sigala nga tuzitambulirako, n'Abannayuganda tujja sigala nga tubasomesa akabi akali mu bulwadde obwo era akabi akali mu butagenda obutatambulira ku instructions zonna abooteeseewo. Then n'akola emputu mutwale ku poliisi, gwe mulimu gwa poliisi bamutwale ku poliisi abeere yasavinge mpaka gundi ewe nagwako bamugyeyo baaveeyo. Okitegeera muzeeyi, so nze ngenda mbatumirako Bannayuganda mwenna tuwagala nnyo. Don't forget to subscribe, don't forget to share our videos. Video gye ziri eyo osobola okugenda n'ozisharinga oba n'osubscribinga our channel, tusobole ogituusa waggulu, tusobole naffe okuba nga tulina like basubscribe abawerako, tusobole okuba nga bwe twogera ekigambo kituuka wala.
buli omu twagala aleeta amagezi ge eno gundi kyalo twagiteekawo yammwe bantu ba bulijjo buli omu alina kyayogera nga kiyamba ensi yo oli waddembe okujja n'otuwa amagezi oba n'otukubira amasimu ne tusobola okwogera ku ekintu ekyo ky'oyagala okitegeera tugenda kukozesa eno kyano ffenna kyalinga ebeere yaffe ng'abantu b'ensi tugikozese ng'abannayuganda kyova olaba tugiyita local tv si tv naye nga kyano naye nga ekola buli ku kintu kyonna ekiyamba uganda ekitwala mu maaso twogera ku bintu okubira ddala wansi ku gulawundi paka waggulu okitegeera twagala ddoboozi lyaffe lisobole otuuka ku gavumenti waggulu aba talina ddoboozi lisobola genda mu paliyamenti oba tusobola tuuka mu paliyamenti tubeere n'eddoboozi nga lisobola otuukira ddala ku mukulembeze so maliriza mbagamba mbagaliza krisimansi ennungi mbagaliza muyirire mu mwaka omulungi njagala omwaka ogujja gubabeerere gwa mirembe gubabeerere gwa ssanyu ne krisimansi mugiyitemu bulungi mwenna kubanga this is my last video mu guno omwaka bwentyo bwekisuubira bwe basirasi kyekitegeeza ebulayo emito so nina obaagaliza krisimansi ennungi nina obaagaliza omwaka omujja omulungi mwekuume mwambale masiki zammwe muzikuume nga kweziri temuzeerabira tusobole oyingira mu mwaka ogujja nga bulungi n'aba okulonda mulonde bulungi temugenda kukolerayo muvuyo buli omu ayagala uganda ennungi genda olonde oveeyo olinde results okitegeera munnayuganda wenna ya Rock TV don't forget to subscribe, don't forget to share. Love you so much.